Amaguliro ey'amakumi 42 ng'empeewo bwewejjawejja olw'amazzi ng'empeewo bwewejjawejja olw'amazzi bw'ekyo n'emmeeme yange bwewejjawejja olwo Ayi Katonda. Emmeeme yange erumwa enjala ku lwa Katonda, ku lwa Katonda omulamu. Ndituuka ddi ne ndabika mu maaso ga Katonda. Amiina. Amiina. Kati tujja kukubeerawo kwa Mukama enkya ya leero. Leka emmeeme yo enoonye Mukama. Yayaana okulaba nga osisinkanye Katonda. Yayaana okulaba nga tozeeyo kyekimu. Kubanga y'ensonga ekuleese. Y'ensonga ekulesezza ebyo byonna by'oyagala. Byewandibadde okola mu kiseera ekifaanana bwe kiti. Naye n'osala n'ogamba kangende nsinze Mukama. Kakati nga bw'oze nsaba weerabire buli kimu naye tusinze Mukama. Mu kumusinza enjegere zikotoka. Mu kumusinza enzigi ziggulibwawo. Mu kumusinza ebyagaana bikkiriza mu linnya lya Yesu. Haleluya. Kale enkya ya leero katusinze Mukama Katonda waffe. Kale tumusinze. Tumugamba tumusaba atuwe omutima ogumutegeera okuyayaana kwaffe, atuwe omutima ogumumanyi, atuwe omutima ogumusinza kubanga ye Mukama. Tuyimbire wamu. Njagala ompa omutima ogutegeera, njagala ompa omutima ogukumanyi, owandiika amateeka ku mutima gwange, kifuula essaala yo ekibalo, njagala ompa omutima ogukutya, Mukama njagala ompa omutima ogwo, njagala ompa omutima ogukutegeera, njagala ompa omutima ogukumanyi, owandiika amateeka ku mutima gwange, Mukama awandiika amateeka ku mutima gwo, osobola okutambulana naye, omutima ogukutya, njagala ompa omutima omukakamu, njagala ompa omutima omukakamu, njagala ompa omutima ogusinza, owandiika amateeka ku mutima gwange, olimbeera obeere namba wange, namba wange, obeere namba wange, ono wasinga obeere namba wange, namba wange, obeere namba wange, ono wasinga obeere namba wange, tukitabu tumugambe namba wange, obeere namba wange, ono wasinga Mukama, obeere namba wange, namba wange, obeere namba wange, ono wasinga obeere namba wange, omutima ogukunoonya, njagala
Shagala omutima oguyayana. Owandika amateka kumutima gwange. Mukama shagala omutima ogukutya. Shagala omutima oguyayana. Shagala omutima oguwamata. Owandika amateka kumutima gwange. Mukama shagala omutima ogukutya. Shagala omutima ogukulu. Shagala omutima ogukola. Owandika amateka kumutima gwange. Mukama shagala omutima ogukutya. Shagala omutima ogukutya. Shagala omutima oguyete. Owandika amateka kumutima gwange. Mbeera obeere number one. Number one. Obeere number one. Ono basinga obeere number one. Number one. Obeere number one. Ono basinga obeere number one. Number one. Number one. Obeere number one. Ono basinga obeere number one. Number one. Obeere number one. Ono basinga obeere number nga bw'owulira mutima gwo nga bw'omwetaaga okubeera bw'oba kugamba kiki ky'omwetaagako kiki mugambe mukama beere namba mu magenda go mu madda go wonna woolaga mugambe mukama banaabeera namba one. Teri kigenda kuwangula, teri mbeera egenda kuwangula. Weewaawo ebintu ku nsi bijja naye ojja kuyimirira, ojja kuwangula kubanga omufudde namba one. Mukama teyeekanika, yeekali asinga feeza, asinga zaabu, asinga amayumba amalungi ago gonna ge tulaba. Mukama tewateri kimwenkana, ye namba one. Mukama beere namba one mu bulamu. Mukama beere namba one. Hallelujah. Hallelujah.
Yesikaliza kubanga yeka yasanidde okusinzibwa. Simuwe.
oli mukulu, oli mukulu akola ebyekisa. Mukama oli mukulu, obukulu bwo tebwenkanika taata. Riko satayandere borobo sataya, riko setekeyandiri bo sataraba sataraba, rebosiyandere bo sakayandiri bo sataraba, neribobo sekayandere borobo siterebo, ribobo sekayandere borobo satakayandere, neritoro sekayandere borobo satakayandere bo, robobo siyandere bo, oribo sakayandere borobo sataraba. Oli mukulu mukama tewenkanika taata, tewenkanika mulungi wange, tewenkanika akola ebyekisa, tewenkanika mpologoma yayiza, tewenkanika omusumba omulungi, omusumba atebaka, omusumba atabongoota. Yesu tuli wano mukama tukusinza, mukama tukusinza. Erinnya lyayo tukuvu, erinnya lyayo ly'amaanyi. Erinnya lyayo ly'ekitiibwa mukama, erinnya lyayo ly'atende mukama. Nasinzanga erinnya lyo obulamu bwange bwonna mukama, nga nkyasomuka guno mukama, obulamu bwange mbukugwaza, nga nkyasomuka guno mukama, natambulira amakubo go mukama, nga nkyasomuka guno mukama. Nakusinzanga n'omutima gwange gwonna, kubanga sirinayo mulala ne wemunoonya sobola mulaba. Okubeera kwange abadde ye ggwe, okubeera kwange abadde ye ggwe mukama, obuwanguzi bwange mukama taata ye ggwe, essanyu lyange taata ye ggwe, teriri walala wonna okujjako ggwe mukama. Nakusinzanga mukama, kubanga ye ggwe, kubanga ye ggwe taata, ye ggwe mukama, yesu ye ggwe taata. Yego mukama Yesu, yego taata, yego Yesu, yego mukama, yego taata, yego atalemererwa mukama, yego mukama. Musinze mukama mu bigambo byo, njagala kuwulira basinza Yesu, tokola musinza, tokowa musinza mugambe, musinze, tokowa musinza. Beerako ne by'oyogera, ofunye akaseera kano kakozese, tekakuyitako muganda wange. Mwennyina zaali mu kifo kino, tekakuyitako. Kaseera kamaanyi nnyo okusinza mukama Katonda. Musinze mu bigambo byebyo by'owulira ebiva wansi w'entebe y'omutima gwo. Bimugambe, kubanga ye yakutegeera, tewali mulala. Yekka yakutegeera. Abazadde bo balina we bakoma, emikwano gye girina we gikoma, bonna abo balina we bakoma. Naye beerako nekyomugamba, akutegeera. Kyowulira nga kizitoye ku bulamu bwo, ng'owulira oyaggala kyokikooyo otabiddwa, mugambe keekana akaseera kakuwadde, kakozese tekakuyitako. Ye mukama oyo. Yesu erinnya lyo n'ekigambo kyo bisukulumye okusinga byonna. Babaka b'ensi bakunama bebawulira erinnya lyo, Yesu erinnya lyo bwenyatulwa buli vivi byonna bivunama na buli lulimi lwonna lwatula bwe Mukama nasinze erinnya lyo. Nasinza
bw'omugoye nga bw'omugambye n'asinzanga Mukama kunaamulondera Mukama n'asinzanga n'emmeeme yange emmeeme yo leka esinze Mukama leka emmeeme yo esinze Katonda ow'ekisa tokkiriza emmeeme yo okukoowa togikiriza okukoowa musinze Mukama kubanga ye Mukama kubanga ye Kabaka tayenkanika Yesu atukoze obulungi obutali butono atuwadde obulamu bw'oba osobola okwogera mu nnimi zoogere omulamu alema okuwulira kiki ky'oyogera mugambe Mukama mugambe Mukama mugambe mwanyinaze mugambe alina microphone gikozese omugambe Mukama akirina mukozese gikozese omugambe Mukama tojja kwogera yogera ebigambo ebirungi ebyo ebimutuusa ku namulonde y'ekiza n'afuga naye ng'awulira weewaawo abaana bange bansinzizza weewaawo abaana bange emitima gyabwe bagimpadde weewaawo abaana bange bankoze bulungi weewaawo musiize abanya bamalayika bajja abaweereza basobola okuyamba mu nsongayo basobola okuyamba abaweereza basobola okuyamba mukambe Mukama akaseera okafunye kakozese tubeereyo nga tuli mu byaffe tubeereyo nga tunoonya ebyo bitatuyamba tubeereyo nga tunoonya ebyo bitatukolere naye tumukambe Mukama tumukambe ow'ekisa kubanga ye Mukama talemererwa bw'alwana entalo asingula teri lutalo tasoboka mu linnya lya Yesu teri kitasoboka Yesu wange awabeera Yesu wabeerawo emirembe wabeerawo okuwangula Yesu yeyeka bwetwetaaga ekya ya leero bamuyita Yesu bamuyita talemwangako Yesu talemwangako yeyekooyo n'erinnya lyeryo bamuyita Yesu tuyimbire wamu bamuyita Yesu haleluya n'erinnya lye bamuyita Yesu n'erinnya lyeryo bamuyita Yesu
you're saying that you never fail. You never fail. You've never failed, and you will never fail. Mukama tugamba nti tolemererwa. Tolemererwa. Tolemwangako. Era tolilemwa. Bw'otandika Mukama Taata omaliriza. Bw'otandika Mukama Taata omaliriza. Omaliriza kitange. Byonna gw'obikola. Tukwebaza enkya ya leero kubanga obadde masekati gaffe. Tukwebaza kubanga otukkiriza okusinza. Tukwebaza otwagadde nnyo Mukama. Ffe baani ababeera mu kubeerawo okwo? Ffe baani b'oyagadde bw'oti Mukama? Tunoonya ekyokuwa Mukama Taata nakyo nekibula. Ne bye tulina byonna gw'obituwadde Mukama. Ate gw'obifuga. Tukwebaza kubanga otuleese. Nga bwe tuzze ku ntebe yo, ku mmeeza yo Taata enkya ya leero. Tusaba Mukama tuwulire okuva gy'oli. Tusaba Mukama tweyongere okwagala. Tusaba Mukama twongere okwatagana naawe. Gulawo amatu gaffe ag'omwoyo Mukama. Omuntu waffe ow'omunda Mukama Taata kakwatagane naawe Mukama. Tusobole okukyusibwa. Tusobole okuyimusibwa Mukama. Tuve mu kifo kino nga tetulinga bwe twalise Mukama. Kubanga ye gwe Taata tewaliyo mulala. Tusabira buli kinoomu azze mu kifo kino Mukama. Mukomeko Mukama. Obuyambe akulabe Mukama. Akulabe ne mu ekyo ekiddako Mukama. Akulabe mu kigambo. Akulabe mu buli kimu ekigenda kubeera mu kifo kino Mukama. Ayongere okwagala ate ayongere okusinza n'okutendereza. Tukwebaza Yesu kubanga tewenkanika. Tusabira abo bonna abali online Mukama. Bali ku mukutu bali eyo bonna we bali. Mukama kitange nga bataddeyo amatu gaabwe okuwuliriza. Leka bakwatibweko Mukama. Leka bayambibwe Taata. Tusabira abo bonna be wateeseteese kujja mu kifo kino. Mukama nga bajja nga tebanatuuka bateekeko obukuumi bo nabo bajje. Ffenna tuganyulwe kyekimu Mukama Katonda wange nkwekanidde. Tusabira buli kinoomu n'ebyo nebigenda kuba nga biddako Mukama Katonda wange. N'ensi yaffe Uganda Mukama eyiko okusinza. Abakulembeze baffe Mukama Taata bayiko okusinza. Bayiko okutendereza. Bayiko okwagala. Bayike Mukama Taata bakomeko kitange. Gwe weka asobola okukyusa omutima gw'omuntu. Teri asobola okukyusa Mukama. Naye gwe asobola obasanga wonna we bali. Nga beekwese eyo mu budduukulu buli wamu Mukama Katonda we bali. Mayumba gaabwe agatebagana nga ki. Mukama Taata kwata ku mitima gyabwe Taata. Okyuse emitima gyabwe baba emitima egy'okusinza. Ensi yaffe Uganda egende mu maaso n'okusinza. Tuleme okukyusibwa olw'embeera. Tuleme okukyusibwa olw'ebyo bye tulaba. Ne bwe tutiisibwa tutya. Tuyimirire tugambe nti oli Mukama. Tukusinze mu buli kimu. Tukutendereze mu buli kimu. Weebale Yesu. Weebale Mukama. Weebale Taata. Katukube engalo zaffe nga tumwebaza. Hallelujah. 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 Abagenda maaso mukubire. Twebaze Katonda amacagaleero. Simanyi oba battewo kateera mu kusinza amacagaleero. Naye twebaza Katonda olw'ekiseera ekyo kigenze maaso. Twebaza abayimbi baffe mbakulireko mu ngalo. Tebayimye. Haleluya. Kale batuuleko tuwaniriza nnyo abacagaleero tusabisa embendo ey'Oluganda. Tukakasanga Mukama Katonda olulyo w'ekisa ali masekati gaffe. Olw'ekiseera ekyo kye tuyiseemu tukyebaliza Katonda. Kaakano tugenda nate mu kiseera ekirala. Simanyi oba oli wano nga bwe mulimu obusoose
okusaba kola manyi nga masekati ga tulina abagenyi tuli basanyufu tubalageko tuli basanyufu abagenyi bakabenjawulo tubaliriza musumba waffe ajja kubajja atubanjulire ate nekigenda mu maaso naye oyinza okubaawo bwe mulimu okusoosi naawe okubeera kwali ku God's Fortress Ministries kolambula na gy'oli tuwulireko kale tubaleetezaamu amaanyi omwezi guno okubeera nga twaniriza abagenyi mu kifo kino balirwana baffe baganda baffe tweyongere okwekolamu omulimu tusobole okufuna abagenyi tubaniriza nnyo sebo tukwaniriza mali nga baddewamu naffe ebiseera ebyo biyise webale nnyo okujja okusabako wamunaffe kiseera kino nja kubalaniriza abaana baffe omusomesa waffe atuliiridde tutambule mpolampola tugende nga bwenyaniriza omusumba waffe ajje nate atubuulire abagenyi bwe tulina amasekati gaffe n'enteekateeka yonna nga bwegenda okugenda mu maaso tusembereko maaso abali emabega abaana bwe bavudde tutwale ebifo ebyo tusobole okubeera obumu mu lukuŋŋaana luno amiina kera maaso muze kwakuliraanira nga musumba wabwe bajja ate era mukubira engalo es'omwanguka amacagaale haleluya kuba tolengera haleluya kama yebaswenya Luganda kirungi nnyo ffenna okubeera wamu okusinza Mukama Katonda waffe era twebaza Mukama nti atukume n'atwagala amakya ga leero ga njawulo nnyo ate tudde abagenyi baffe abatuli mu masekati gaffe era njagala sala kumala budde bungi nnyo njagala okuwaniriza muganda wange ono omusajja n'omukyala we tumanyiganye emyaka mingi about 30 years myaka nga 3 twasisinkana ku university era Musima Moses Mugarura yali chairman wa fellowship yaffe netukola omulimu gw'amaanyi nakawa twaleka nakawa eyokya tukyagenda mu maaso nakaakano tufunye empire tukyagenda mu maaso Mukama tumwebaza kati guno omwezi gwakusinza gamba kusinza era twewaayo tusinze Katonda guno omwezi naye kusinza okwo tubotole tubeere bawanguzi Mukama yebazibwe kakati sagala kumala budde bungi njagala kikwenza kwebutyo Musima Moses n'omukyala wo andwati please come to the front please come Pastor Moses tubalirize bannange tubalirize ukandikala gandali twongere kulugala mu Luganda nga bajja twongere kulugala twongere ku mugalo twongere omugalo kakati omusoma Moses n'omukyala we Mebo Mugarura balina ekkanisa eri Buziga bagiyita Refreshing Assembly naye basinzi mu COVID Mukama yabakoza they composed songs bayiye ennyimba zaali nyingi nnyo Mukama yebazibwe era ku YouTube yabwe ogigendako basinza ne bagala Katonda kati batuliteka biro byonna ngamba Mukama lwaki omusajja omusajja n'atuweerezaako naffe ne tulozaako Mukama yebazibwe kakati njalo nga weteekateeka tugenda nate okuddamu okusinza session group ey'okubiri bwe bamaze okusinza buli kiro 23 tujja genda mu maaso n'okuwulira ekigambo kya Katonda Mukama yebazibwe Bayibuli zibeere kumpi tugende mu maaso kale Musumba Moses twesinye okulaba musajja mukiga naye Oluganda yaluyiga nange nyatubule yaluyigira haleluya waliwo oluyimba lwempulidde nga nakayingira awo lugamba bwe luti emiti kiruba agayanja gakuba engalo abanunule
tuyimba tukusinza emiti jiwuba akayanja gakubengalo abanunula tuyimba tukusinza emiti jiwuba akayanja gakubengalo abanunula tuyimba tukusinza Tukusiinza Yesu, tukusiinza Bwana. We worship you, Jehovah. Amen. Hallelujah. We're going to go ahead and praise the name of the Lord. Tugenda kweyongerayo nga tutendereza erinnya lya Katonda. Oluyimba, you will flow with us. Oluyimba lwangu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oluyimba lugamba nti gwe luyimba olunsanyusa akaloosa ak'omuwendo. Mukwano Yesu nga nkwagala, Mukama Yesu nga nkusinza. Hallelujah. Kati chorus negamba yegwe Katonda atajulukuka, ekiddukiro kyange eky'amaanyi, essanyu lyange ery'obulokozi nga ye Yesu. Hallelujah. Era ne tumugamba nti tetwerekereza bwe tuba tumutendereza, n'omugamba nti seerekereza sikupimirako, seerekereza sikuwa bipapajjo. Haleluya. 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 Gwe luyimbo lusanyusa akalosa kw'omuwendo, mukwano Yesu yankwagala, Mukama Yesu yankusinza. Ye gwe luyimbo lusanyusa akalosa kw'omuwendo,
Okusiinza n'okutereeza webale tutunaaza n'omusaayi wewaayo okumusalaba webale Mukama okutuukiriza okusemberera n'otuyita babo lwaleero twetowaza Mukama gatuga gano matendo kuno okusiinza bikunyumire bikusanyuse olwaleero Mukama toola etukuterekedde netukuleetedde emusanyusa olwaleero mu linnya lya Yesu gamba nti amiina gamba nti amiina amiina osobola kwetuulirako mu linnya lya Yesu tuli basanyufu nnyo okubeera mu kifo kino olwaleero tuli ba mukisa era musumba n'abakulembeze bonna ba God's Fortress Ministries mwebale kutuwakamisako okuweereza Yesu taata mbadde ngamba mwebale kutuwakamisako okuweereza Yesu akatebe tekanyuma tetwabadde ku katebe naye munange Mukama bw'agamba n'erigenda oweerezeeyo buli kyatutuma tugendayo mu linnya lya Yesu amiina tuli basanyufu okubalaba bwe muula Oluganda nga lukiraakiramu mutegeere nti nze ndi muganda w'Ekabaale ngezaako mu linnya lya Yesu njagala kwogera ku mutwe mu bumpiiki ndowooza sitayiro ne mu Luganda ebeera sitayiro waki engeri haleluya gamba engeri y'omuyiika oba tonakiro kukyogera ndi musadde ayagala amiina bwe mubanga temugambye amiina nze nekwatira okukonde n'ensirira yewafa haleluya haleluya engeri y'omuyiika gamba engeri y'omuyiika akati bwe tugenda mu Luka essula y'omusanvu olw'obudde olunyiro lwa 36 mpaka olunyiro lwa 39 awo haleluya Yesu waliwo omufalisaayo bamuyita Simoni awo omufalisaayo omu n'amuyita okulya naye n'ayingira mu nnyumba ey'omufalisaayo oyo n'atuula ku mmere gamba n'atuula ku mmere kale laba omukazi eyali mu kibuga omwo eyali n'ebibi bwe yamanya ng'atudde ku mmere mu nnyumba y'omufalisaayo n'aleeta ecupa y'amafuta ag'omugavu n'ayimirira emiranamiro ku bigere bye ng'akaaba n'atanula okumutonyeza amaziga ku bigere bye
n'abisangula n'enviiri ez'oku mutwe gwe, n'anjegera ebigere bye, n'abisiiga amafuta ago. Olwasatu mu mwenda. Awo Omufalisaayo eyamuyita bwe yalaba n'ayogera munda mu ye nti omuntu ono singa abadde nnabbi yanditegedde omukazi amukwatako bw'ali era bw'afaanana ng'alina ebibi. Kaakati bw'osoma mu kitabo kya Matayo essula ya 26 olw'omukaaga kutuuka olw'okumi. Haleluya. Matayo 26 olw'omukaaga. Naye Yesu bwe yali mu Besaniya omuntu ya Simooni omugenge, yoyo yennyini Simooni omugenge Omufalisaayo. Omukazi n'ajja gy'ali eyalina ecupa ey'amafuta ag'omugavu ag'omuwendo omungi ennyo. Gamba omuwendo omungi ennyo. N'agamufuka ku mutwe ng'atudde alya. Naye abayigirizwa be baalaba ne banyiiga ne bagamba nti gafudde kigano. Gamba gafudde kigano. Gafudde kigano. Oludako kubanga gano singa gatundirwa gandivuddemu ebintu bingi okuwa abaavu. Olw'okumi. Naye Yesu bwe yategeera n'abagamba nti munakuwaliza ki omukazi? Munakuwaliza ki omukazi? Kubanga ankoze ekigambo ekirungi. Gamba ankoze. You people, I forgot to tell you that I love you. We love you, that is why we are here. So please, you loosen up and you give me an amen somewhere. Hallelujah. Kubanga ankoze ekigambo ekirungi. Hallelujah. Yesu yali ku mulamwa gwa mmere, ali mu nnyumba bamuyise, naye omukazi n'ategeera. Simanyi akitegeera atya? Omukazi oyo pulaani ye teyalina mbulukufu, teyajanjulira bantu abalala. N'agamba saba bwesiti, genda mu nnyumba ya Simooni, kino kyengenda okukola kyali ku mutima. Gamba kyali ku mutima. Kyali ku mutima. N'ayingira abantu oba baali badya makaroni, oba baali badya mugaati, oba baali badya nyama. N'ayingirawo, n'ayingira emabega we, n'atandika omupango gwe. Ono mukazi teyagira mmere. Bayibuli tetugamba nti yalya. Emmere si ye yamuleeta mu nnyumba ya Simooni. Yali mukazi eyalungamizibwa, eyali ayayanira okubeerawo kwa Yesu. Bwe yawulira nti Yesu waali, n'agamba genda kumusinza. Awo abadde basaana amini etegerekeka. Aboluganda ngambye awo abadde basaana amini etegerekeka. N'ayingira, Bayibuli egamba teyayingira yekka, waliwo teyalina. Haleluya. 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 Jagala tulabe ebintu musanvu mu bw'omupiiki ebikwata ku mukazi ono. Ekisooka, omupango gwe gwali gwa kyama. Omupango gwe gwali pasono, gwali gugwe gw'omuntu. Teyaguteesako n'abalala, teyatya mu kibiina. Olwaleero waliwo ekibiina wano, waliwo omuntu omu azenga omukazi oli n'agamba nze ekindeese nkimanyi. Size lwakulaba abayimba, size abantu balabe benyambadde. Ekindeese Yesu yandeese wano olwaleero. Hallelujah. Worship is personal. Okusiinza kwa muntu kuli personal. Hallelujah. Ekyokubiri, ono omukazi yali loaded oba yali yeetisse. Bayibuli etugamba Zabbuli ya 1:4, enter with.
yingirana ki yingirana toyingira ng'oli mwere engalo nsa obuba mikono Bayibuli egamba bw'oba ng'oyingira okubeera kwa Mukama olina okuyingira ng'olina kubuuzo lwaleero w'Oluganda oyingidde naki Bayibuli egamba yingira n'okwebaza yingira wankakize n'okwebaza yingira empyaze n'okutendereza olwaleero wasenga weetise oba wasenga oli mwerere ng'osuubira Mukama agenda kukutika ebirungi akutika okuwonyezebwa akutika emikisa naye gwe nga waze mwerere toyingira nga tuli loaded toyingira nga twetise Bayibuli egamba yajja ng'alina ecupa erimu amafuta ag'omugavu ag'omuwendo mungi. Haleluya. Bwe tubanga tujja mu maaso ga Mukama tuleete ebyomuwendo wabadde wasaana amina naye mumpa omulimu gw'okubajjukiza gwe bw'owulira wasaana amina okyogere nawe kakuyiseekako nako. Haleluya. Haleluya. Omuntu ky'omuwa kisobola okumusamba ekitiibwa oba kimutyoboole. Wangi ekyokulabirako kabaka alya mawolo kabaka alya ebisigalide kabaka alya ebipapajo bw'obimuwa oba ng'omutyobodde ono mukyala yaja eri Yesu ng'alina ebyomuwendo omungi. Bwe tuba nga tujja mu maaso ga Mukama okumusinza n'okumutendereza tujja nga twetise ebyomuwendo. Gamba ebyomuwendo. Ekyokusatu ono mukyala simanyi bwe mukiyita mu Luganda naye yagattako emotion bakiyita ki muganda wange yagattako emotion mukitegedde mwagenda mu ssomero. Haleluya. Ono nyiri Luka 7:38 Bayibuli etugamba ono mukyala yakaaba. Okukaaba weeping is more than crying. Kuba ebiwoobe. Yakuba ebiwoobe wowe ng'akaabirawo mu maaso ga Yesu. Simanyi olina amaziga gonna for Jesus. Do you have an emotion for Jesus? Ono mukyala yakaabira ku bigere bya Yesu. Hallelujah. I said hallelujah. Amen. Omukwano ogutalimu emotion tegunyuma. Gubeera flat, gubeera dry. Naye munange bw'oba ng'oli mufumbo n'olaba omwami wo ng'asanyuka oba omukyala wo ng'akaaba oba omwami ng'akaaba ogamba kino kimukuteko. Naffe tulina okubeera oba n'emisiga oba okusanyuka oba ki for Jesus. Amen. We must have an emotion for Jesus. Number 4. Yagattako n'ebikolwa. She added action to her worship. The Bible says, Bayibuli egamba n'atandika okukola ki? N'atandika okunaaza ebigere bya Yesu n'enviiri ze. Haleluya. N'atandika oba n'atandula abamu okusinza is a promise. Oba kisuubizo tugamba Mukama jakusinza Mukama jakola kino. It is not a project, it is a promise. Ono mukyala yatandika omupango gwe yajja nago n'atandika okugukolako. Kusaba yita mu wiiki ng'osuubiza Yesu. Yita mu wiiki ng'ogamba Yesu genda kukikola ate tokoma kumusuubiza kikole. Gamba kikole. Haleluya. Number 5. Yamuwa ekyesengayo obulungi. Bayibuli etugamba nti enviiri z'omukyala kye kitiibwa kye. Gamba enviiri z'omukyala kye kitiibwa kye. Kakati kankutegeeze ekkanisa mukyala wa Kristo. Enviiri zaffe nga balokole kye kitiibwa kyaffe. Ekitiibwa kyonna ky'olina oba za diguli z'olina oba sente z'olina oba motoka gy'ovuga oba obuyigirize bw'olina ekitiibwa kyonna ky'olina. Bayibuli egamba oyo omukyala n'akwata enviiri ze oba zaali mpanvu zeekanawa n'atandika okusiimula ebigere bya Yesu. Jjukira
tebigere bye bisingayo okuddugala bye bibeera n'enfuufu bye biribata ku bukyafu ebigere bibeera bigere ekiva ku bigere munange tekigenda mu kamwa. Haleluya. Naye ono omukyala n'akwata ekitiibwa kye n'agamba Yesu, even the least of you deserves my greatest. Ebyo ebisingayo wansi bigwanira ekitiibwa kyange. Haleluya. So n'amuwa ekyali kisingayo obulungi. Haleluya. Embwa ze ziri ebisigalidde. Waliwo n'embwa ezitalya leftovers. Kubanga zo bazitemera ennyama nga bwe bagenda mu bucha ne bagulamu ennyama ne baziwa kiro 4 n'erya. So bw'okireetera biri ebisigalidde ebiraba n'egamba bino biki bino sibirya. Bw'owa Yesu ebisigalidde oba omutyoboola. God deserves our best, not the rest. God deserves our best, not the rest. Mukama asaanira ekisingayo sibiri ebisigalidde. Yesu omuleetedde ki? Bw'oba osiiza omuwaaki. Ekyomukaaga ono omukyala yagattako passion. Passion oba kyo kiyite ki? Simanyi bwe kiyita. Yagattako passion. Bayibuli etugamba n'anywegera ebigere bya Yesu. N'anywegera ki? Ebigere bya Yesu. Gale gamba ko oba donate n'anywegera ebigere bya Yesu. Bayibuli etugamba Zaabuli ey'okubiri olunyiri lwa 12 nywegera omwana oba ajja kunyiiga. Kiss the son lest be angry. Hallelujah. Okunywegera n'okusinza bifaanagana. Bayibuli etugamba Matayo olunyiri lw'okubiri essula y'okubiri ndowooza olunyiri lwa 8 olw'okumi awo abasajja abagezigezi bwe baayingira mu nnyumba baalaba Yesu ne bamuvunamira ne bamusinza ne bamuwa ki ebyomuwendo mungi. Okusinza okwekigambo ekyo mu Luyonaani bakiyita proskuneho. Kati ekinyonyola ekigambo ekyo kiringa embwa. Bw'otuuka waka balina embwa muliwa nange nina embwa. Bwe ntuuke eka embwa bagiyita spoti endala bagiyita punju. Embwa ya black endala ya white. Kambwenyo kakati bwe ntuuka waka nga zivudde mu nnyumba yaazo zonna zineetooloola ne ziduka eri nezijja ne zikiisinga engalo zange ne zikiisinga ebigere byange ne zeetooloola ne zikomabo. Ako aka white ko kamanyiridde n'okumpa kagundi light bite ne kanumalumako mpolampola katonotono. Ndowooza embwa ziba zigamba omusajja aleeta kaveera, omusajja aleeta amagumba galiko ennyama. Wuno atuuse. Obadde onaatera kukwata ka revelation. Obadde onaatera kukwata revelation. Bwe tukiisinga Yesu, bwe tumunywegera, bwe tumusinza, oba ng'ocelebratinga oba wenyumiriza mu kubeera bwoko n'ogamba ampa omukka wali, ankuuma nga neebase wali, andabiridde wali. Hallelujah! We've got to add passion to our worship. Hallelujah. Hallelujah. Ekyomusanvu Yesu n'agamba ono omusajja n'amugamba naye musajja gwe kuba bwe n'atuuse wano tonaaziza bigere tonfuseeko amafuta naye ono mukyala okuba bwe yayingidde wano tanakoma okukiisinga ebigere byange yalemedde ku worship. Jesus wanted. What did Jesus want? Jesus wanted affection, not nutrition. Yesu yali ayagala omukwano nga teyali ku mmere, naye mu nnyumba ya Simooni teyasangamu omukwano. Omukwano oyo ono omukyala ye yaguleeta. Nsaba tubeere kanisa eta entertaininga Jesus. Etamuwa entertainment ne tumuyimbirako naye kanisa emwagala. Ekanisa ekiisinga ebigere. Ekanisa eyiwa ekitiibwa kyayo ku bigere bya Yesu. Haleluya. Kakati jjukira gamaliriza. Abayigiriza ba Yesu ne banyiiga
Bibuli gamba babinyigiramu nga balabye ono omukyala nabo baaliwo ne bagamba bino byandibadde bitundibwa ne biweebwa baavu ne gundi yakyogerako sensawo bamwita sensawo omuwanika Judas namugamba ndowooza ye yalaba esente zimuyiseeko Bibuli egamba yali mubbi ti zino sente zandibadde zijja mu treasury nenzijjako ezange naye zimpiseeko. Abayigirizwa baabinyiigiramu ne bagamba ono musajja kamukyasa Simoni n'agamba mu Luganda kyerabidde bwe kigamba what a waste. Bagamba what yagamba nti what a waste, this is a waste. Gafiiridde bwerera amafuta gano. Yesu n'agamba lwaki mumumalako emirembe, something like that. N'agamba ankoze ekigambo ekirungi. Haleluya. Ekigambo ekirungi kyekiwa kyekigera yenkola ey'omuyiika. N'oleeta oba worship oba okusinza kacupa gakalima amafuta g'omugavu n'ogaleeta gonna n'ogamba Yesu kyonna kyendeese genda kukikuyiwako ku mutwe ne ku bigere byonna bijje Mukama. Haleluya. Haleluya. Nsaba olwaleero nti tubeere sitayiro y'ono mukyala. Tetubeera bali abeerekereza abakuuma ekitiibwa kyabwe, naye tubeere abo abaleeta ekitiibwa kyaffe kyonna ne tutiibwa ku bigere bya Yesu. Bibuli kyetugamba abakadde ne bamalayika mu ggulu bakwata engule zaabwe ne bazikasuka ku bigere bya Yesu mu maaso ga Namulondo ye. Haleluya. I pray, nsaba mu linnya lya Yesu nti may God raise worshippers. Mukama situle abasinza mufe abaterekereza abamuyiwako byonna. Mukama nkwebaza kigambo tukibuulidde mu maanya g'Omwoyo Mutukuvu. Mukama kifukirire enkuba yo ey'omuggulu. Tewabaawo omulabe abba ekigambo kino. Okuva wano Mukama tweyongere ku maddaala agasingayo nga tukusinza nga tukwagala nga tetwerekeriza. Webale Yesu tusabe nga tukiriza mu linnya lyo. Gamba nti amina. Kubira Mukama mu ngalo ez'amaanyi ez'omwanguka ezo tezimala abooluganda. Twebaza Mukama n'ekigambo kya Katonda, amafuta ag'okusinza n'okwagala Mukama tumwebalize kyonna. Mukama tukwebaza olw'omuddo ogw'okozesezza wamu n'abayimbi n'abasinza. Mukama tukwebaza nti guno omwezi twagwayo tukusinze, tukwagale, tukuwe ekitiibwa, tukusuute ayi Mukama, ogulumizibwe Mukama era otenderezebwe. Era Mukama ng'omuddo ogwasabye nti tubeere ekkanisa emanyi okusinza, si kusunyako busumizi oba kujja ku kapapajjo, naye okuwa ekisingayo obulungi ayi Mukama. Mukama tuyambe tubeere ekkanisa bwetyo. Era bwe tulituuka mu ggulu tugambe nti mwebale baana bange okunsinza. Tufune n'engule Mukama ez'okukusinza ku nsi kuno. Mukama tukwebaza mu linnya eddungi lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Webale nnyo Musimba Moses, webale nnyo mukyala Mebo Musinguzi, webale nnyo byonna Mugarura ne ttiimu yaffe yonna. Mukama yeebazibwe. Njala kusaba abakebezi tufune ensawo zaffe, tuwe ekimu eky'ekkumi, kiseera kya kuwaayo, era kwaya yaffe eriwa FVIP, please come right away. Kwaya please mukomewo. Kiseera kya kuwaayo, mujjukire nti no tuwaayo ekimu eky'ekkumi wamu n'ebiweebwayo, naye ng'ate twagala n'ensimbi ez'okuzimba ekkanisa yaffe. Gamba nti amiina. Omulimu gutandise erudda awo, twala kugenda gagenda mu maaso. Nja kuyita ani atuwa ebirango ziti twebaza Katonda olw'ekigambo ekijjudde maanyi. Moses Amego twebaza nnyo n'abayimbi. Katongera okasiima batukoze bulungi mu kiseera kino era mutakiika ntono tugenda kuyisaako ebirango
Mutukoze bulungi. Mutabani w'Yona. Simanyi oba oli mutabani waffe oba oli mutabani w'eri. Ndowooza ffe twakusindika eri. Naye weewale nnyo. Tuli basanyufu. Twebaze Katonda nate olw'ekiseera kino, olw'omwezi guno bannange okutandika nga ku Lwokubiri. Nate tugenda kubeera mu kiseera nga kino eky'okusinza. Okuva ku ssaawa 12 okutuuka ku ssaawa 2. Oyinza okutuuka ku 11 tujja kubeerawo olw'eggulu lwonna. Naye tugamba nti bw'ova ku mulimu kajjaamu awo nabiki okusobola okutuuka wano ku ssaawa 12 zennyini tujja kuba tutandika. Abayimbi baffe wamu n'abagenyi batufunye tugenda mu kubeera mu kusinza Mukama mu kubeerawo kwe okuva ku ssaawa 12 okutuusa ku ssaawa 2 ku Lwokubiri, ku Lwokusatu, ku Lwokuna ne ku Lwokutaano tujja kutandika essaawa 3 ez'ekiro. Tugende ekiro kyonna paka ku makya essaawa 11 nga tusinza, nga tutendereza Katonda, nga tuwa obujulizi, nga tuzzaamu amaanyi mu kigambo. Kigenda kubeera kisufu. Ani agenda okubeerawo wamu naffe? Ku Lwokubiri, ku Lwokusatu, ku Lwokuna omwezi gwe tuguwaddeyo, naye ate wiikendi esembayo mu mwezi egenda kubeera ya muggundu. Salawo osobole okubeera wamu n'ekyo Mukama ky'akola mu GFM mu kiseera kino. Wagenda kubeerawo olukuŋŋaana olw'okusaba, National Prayer Conference eya IFU, Intercessors for Uganda, okuva nga 4 okutuuka nga 7 Septemba e Moroto bwe tugenda okubeera. Bw'oba osobola weeyagala okubeetaba mu kusaba okwo, weewandiise ku mmeeza wali ey'ebirango, osobole okubeera nga weetaba wamu n'abalala abasabi era abeegayirizi ku lw'ekyo. Twongere ffenna okubeera nga tusabiragana, nga tusabira abakutukulembera wano mu kusinza ne mu kusaba, tusobole okubeera nga mu mwezi guno ekikoleezeddwa mu mitima gyaffe, ekigambo ekizze ku lw'okusaba ne ku lw'okusinza ne ku lw'okutendereza Mukama, tusobole okukwata omuliro tudduke nakyo tukikwatire wamu ng'ekkanisa. Mukama agenda tukola obulungi. Amiina, amiina. Tugenda mu maaso n'okuwaayo. Tugenda ku sabbiiti ejja tugenda okubeera nga tutandika omulimu omupya ogw'okusonda essente, ensimbi ezigenda okusereka akasolya ako. Okuwaayo ng'era omusigo batugambye kyekimu ku bikola bye tukola eby'okwebaza. Ate Mukama tumuwa ekyo ekirungi ku ebyo by'atuwa, ng'atugambye naye tetumuwa bisigalidde, tumuwa ku birungi. Tetwagala kubeera nga tupika kuleeta sente ezo tuzitwala kukola byamagendo. Sente ezo tuzikuleeta tusobole okubeera n'ekifo ekyokusinzibwamu ekirungi. Era ttiimu yonna egenda okukola ku kudoonya sente ezo sabbiiti ejja bagenda kubeera wano batwanjulire ensonga eyo. Naye wano tuyimiridde twatandise ekitundu kiri ekisooka wali maaso kyo kyeteefuteeka okufuna ebbaati. Kaakati wano ne wiikendi ewedde biimu esembayo egenda kuteekebwako, nawe wabe nga wali ready. Teekateeka omutima gwo, teekateeka ensawo yo, teekateeka wenna n'amaka go. Kiki eky'omuggundu kyogenda okuwaayo eri Katonda mu kiseera kino tusobole okusereka ekkanisa yaffe. Mukama akwatireko sabbiiti ejja ojje nga weeteeseteese, tusobole okulaba nga nnaku ntono nnyo tufuna ekyo kye twetaaga okufuna. Katwebaze Katonda. Kitaffe omulungi wekisa tukwebaza. Tukwebaza olunaku lwaleero, tukwebaza olw'ekiseera kino ky'otuwadde, olw'okusinza, olw'okutendereza n'olw'ekigambo kyo. Ne kaakano tulabise mu maaso go n'okuwaayo kwaffe, ayi Kabaka w'Abakabaka. Tumanyi nga byonna gw'obituwa, ffeeza ne zaabu byo. Tukomyawo mukomya olw'okukkiriza n'olw'okwewaayo ate era n'olw'obugonvu bwe tulina eri ggwe. Tusaba Kitange Katonda wabeere bye tuwaddeyo bisobole okukola omulimu gwe Katonda waffe nga bw'oteeseteese. Ow'amagezi abateekerateekera obuweereza buno basobole okubikozesa obulungi. Ate ow'omukisa ogw'Omuyika bonna bonna abalina be batodde obajjulizeewo emirundi 360 obawa omukisa nga bafuluma, obawa omukisa nga bayingira, obawa omukisa nga bakola nga beebase, obawa omukisa abaana baabwe, ennimiro zaabwe, bizinesi zaabwe na buli kimu Katonda wange n'emisomo gyabwe. N'abo abatasobodde nate otusobozese sabbiiti ejja tulabikeko mu maanyi nga tuwaayo ng'enkola y'okusinza n'okwagala. Era Kitaffe ayinza byonna ataggwaawo nga tuva wano amakya ga leero tusaba otukulembere. Leka
otuyimusisa obwenyi bwo, otuyimusisa amaaso go, otulagirire ekkubo lyo ayi kabaka, otutaasa amaanyi gonna getuzikiriza, otuwe okuganja byonna bye tunaakola, tusobole okutambula mu bwanguzi obwo otuteekedde ng'abaana bo, okutuusa lw'oli kyotutwala, okubeera owo n'ekkanisa gy'oteesetese emirembe n'emirembe. Tukwebaza kubanga oli mulungi, mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Kale yagaliza mulira naawe ekisa, omukirira n'ebigambo ebirungi, ebigambo ebimuzaamu amaanyi, omwagalize wiiki ennungi, omwagalize emikisa gya Katonda. Baako n'ebyomuwaana aveewo ng'akakasa nti ddala mbadde mu kubeerawo kwa Katonda. Ekitiibwa n'ettendo birabe mu ggulu. Wiiki ennungi, tubalize ku Lwokubiri, tubalize ku Lwokusatu, tubalize ku Lwokuna, tubalize ku Lwokutaano, ate ne ku Ssabbiiti nga tuggalawo omwezi guno. Jangu olabe Mukama ky'agenda okukola n'obujulizi obugenda okuva mu kino. Ekitiibwa n'ettendo birabe mu ggulu. Mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Wiiki ennungi.